Olochiko kutaka yeka soko sochiganda ilifose kagombo ya gogeru tanzi na bugu msente wa chiganda chileka dimoga ya Daudi watuso kusini na mwabantu nga wagamba nte utalo wetu seba luwango de Okusinzira ku baluwe yabaweredwa parliament yabasabye bagene mu parliament bogere ku nsonga zaabwe n'aba national housing bakayanye ettaka eryo ekikyamudde ennyo abantu ne beegatta ku mwogera ne bazina nga bagamba nti wedde tiyagaza aweddewo olunayo tulumaze era nze ekindeese tusanyukireko wamu nammwe kino ekiraba n'omwana omuto ekiri mu giraasi Mwemunale mwo kutukiriza ovunanzibwa bwamwe. Ye mumumanyi. Oluvannyuma abantu ab'enjawulo batandise okwogera era nga basoose kubasomera kiwandiiko ekyavudde mu Palamenti nga kiyita abantu basatu okuva ku buli kyalo. Kino oluwedde ne balombera Minisita Duwa nga bagamba nti atandise okubakyankalanya ate nga babadde bateredde. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bihijarati min sijjil faj'alahum kasifin maakul iya bafika ko pressure nyo ne tugamba enzeno fena tuli bana Uganda iranze nga bulijjo ngamagire mbulira abantu bange katonda yatuleta wano era katonda agenda okulwanirira takali no twalisikira okuva kuba jjajja fene tujanga tubera wo traditionally customary Baba wangu bakulembeze mu kitundu kino okuli Umaru Muyanja balopedde batuze bannaabwe nti waliwo abantu abeeyita abagagga nga bano batandise okukutana aba National Housing babaliemu olukwe. N'agamba abalina amayumba amalungi tugenda kubawa ebyapa. Kakati kitegeeza bw'alina ennyumba ennungi bakuggye mu lutalo okiwulira. Kakati nze alina ebiwe n'abanwana nga gw'ogamba nti nze kasita akola ki yange ennungi bagenda kumpa ekyapa naye ekyo kya bufere. Kakali neetandika okulaba abasajja batu ne bakazi batu abalina obuyumba bwabwe buno ekasokoso ng'olaba bagamba nti ye nze bajja kumpa ekyapa nkusekeredde ggwe abagagga ayitibwa omugagga tayinza kujja kasokoso ekyo kibalayirira abagagga babeera ntinda oloti n'ogigula obukadde bitaano Ye kansala w'ekino kino David Ssekizibu asomedde abantu ebiwandiiko byafunye ebikwata ku ttaka okuviiraddala ku ndagaano ezize zikolebwa. Sitampu eriko okuva Ministry of Waterlands and Urban Development eriko ngenda kuzwa omwezi 3 February 12. Abantu bategeeza nti bagenda kuva ku ttaka lino ng'oyo yenna ayagala baveeko ayina kugenda mu kkooti abawabire nga ssemateeka bw'alambika. Sabiiti ewedde minisita y'ebyettaka Daudi Migereko yalangirira enteekateeka y'okuzimba amayumba ag'omulembe Kiganda Kasokoso nga buli emu yakumalawo obukadde bw'ensimbi 5 ng'abantu bakuzigula ku kibanja mpola. Endoliito ku ttaka lino zirudde era nga zaatandika mu mwaka gwa 2012 ng'entikko yaazo kwali kwekalakaasa n'okuba mmeeya w'ekirama Miyito Mugerwa mu mwezi gwa November omwaka oguwedde. Decent Seguja yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.